Nakugamba obe wano wakota mbroge. Namba ngeende enaku nnya. Nveewo ko wano waka. Enaku nnya omukazi ono nsooke mmulekemu. Omukazi tampulira tantegeera yangamba nsooke mmulekemu enaku nnya. Osanga wenna dda ajja kuba ateredde. Lwaki wamma omwami w'omukwano ng'ate mutuufu mwagala? Kati bwe omusajja watambula n'agenda nga tagambye n'amalayo ennaku z'ayagala n'amumawo ng'era omuwa omukwano. Lwaki wamumba omukwano? Mpa ensonga taata, bino byonna obimanyi, si bwe kiri? Lwaki wamumba omusajja omukwano? Kubanga olaba taata kenyini akuwabula akugamba munnange mutabani genda obulemu ennaku mmeka. Wamanya omulamwa n'ensonga lwaki ayagala otambula? Sina kye nategeera. Kati omukazi ono kenyini waliwo akatambudde ogenze agambye obeere ennaku nnya nti omukazi ajja kunoonya ajalajana ajja kukakanoba yengobe, era ng'akugamba nti omukazi ono atambule agende, naye oba waakafuluma mu woti otambudde ogenze. N'omukyala ono yafuluma ebweru n'ayogera ne kitaawo ne banyumya emboozi. Oluvannyuma lwa byonna n'amugamba ajja ntugende mu nnyumba twogere ebisingawo. Taata, mutabani waali? Mutabani waaliwa? Kati ssaawa mmeka? Kubuuza mutabani waaliwa? Anandibadde mubuuza gumu muteesa mwenna gy'anaalaga. Kiki? Tembadde mwenna omuleseewo? Anzi obwedda ntudde wano. Obwedda otudde awo? Nze njagala kumbuulira omuleseewa. Takola. Takola? Agenze kola. Yagenze talina kyandekedde wadde n'ekimu, nga tandekedde ssente. Kati sooka ombuulira omuleseewa. Ate muleseewa nze mbadde omulamba nabye. Taata, saagala weebuzeebuze, omanyi gy'alaze oba omanyi gy'omulese. Mbuulira. Kakati mugambe okugamba nti alazeewo. Omanyi? Nagamba atya? Wangamba ki? Omusajja bamubuulira gy'alaze. Baakubuulirira oba? Era ne bayingira wano mu nnyumba, olaba? Atambudde. Atambudde alazeewo, avudde wano nga talina gy'agambye nti nalina gy'alaze. Agenze tandekedde wadde n'ekikumi mu nnyumba. Asuubira ngenda kubeerawo nti. Temwatesezaamu naye kaakati nange. Nze taata saagala weebuzeebuze. Kati mbuulira wa gy'alaze, sooka ombuulira alazeewa. Naye nagamba atya? Munnange bamukakkamu naye kyenyingamba katuyingire mu nnyumba. Omusajja asusse okummanyiira, omusajja asusse okummanyiira taata. Yingira kumbuulira. Mbuulira gy'omulese. Taata, mbuulira gy'olese mutabani wo. Ate naavuddeko wano? Nenno taata. Nedda munnaa kye ŋŋamba, olaba atakulekedde ennaku ne ssente. Waliwo obuzibu. Buzibu ki? Buzibu ki? Yalina kufuluma bufulumi n'atambula n'agenda. Oba alaze wamuggyawo, tuliko muggyawo. Wamuggya wange? Nga te mbadde sikimanyi. Nga abadde tasulangako wabwe. Nkubuulire. Kakkana tuyingire mu nnyumba. Ate yasooka ombuulire. Nja kukubuulira. Taata, nedda. Tugende tukakkane. Nagambye dda n'ekyama kyo naye vuga. Nedda. Kimbuulirira wano. Nedda oli mutuufu. Olaba omusajja ng'oyo talekawo mmere, talekawo ssente, takubuulidde gy'alaze. Kale aba muntu wa kika kyo. Okitegedde kati mumbuulira yakuttewo kuba kirabika omanyiiyo. Eddene tuliraba. Ate ngoberera omuntu gwe ssamanyi gy'alaze nga gwe omanyiiyo gy'ali. Naye sijja kuwulira nti ali wano oba ali wali. Atambulira mifubi kati ŋŋambe naye ntambulidde gy'alaze. Taata. Naye nze nagamba dda. Taata. Tojja giyingira nga tomaze kumbuulira gy'ali. Kakkana zinkubuulira ekyama. Kiikyo olaba?
Bionebe nga tata wange ya bikola. Chitao, nebaye ingira katinya uriye mbozi. Yewanyu mianga baye ingide. Iga manyantilo gaku mbuya vulichimto gaku mkweka. Watenga mkwe mkweka. Tata mkwe size. Mwingide. Mwibaye ingira wano munda. Tata kenyine kenyine manchi ya gamba. Ya gamba umukazi obomu wala. Na mugame njala keturumia. Kankuwa kasendo. Jukile mtu wa leta. Yuwa mugama kebele mudrowa. Kuma ingu ya ziwa. Mwibaye mkuhuti ya kukwati. Mwibaye mkuhuti ya maso. Kakati. Yitata. Na yomsajangu mdombu umura. Atalika jimei ya kulia. Atakukuja jaraka. Kachabacha ali msajja. Uli mwala mwumuja. Wabuka wana wakia nebeka nila kwa kazi wata. Itali kwiti ya kutali. Takakati wabuja uja mwata wabuja. Tata kumde mwuchi. Hei. Na inga za mwana. Kwa manji ya raza mtawane. Ati kakati mwuchi. Kukamisi manji ya raza mwutu wafuma na atambula. Kakati ya matagambi kakati utugira uoji. Kakati mkulimbe ulimbi. Ni ato gande tuyingire. Ya ati kati mkukumbu. Wina vyoge ukumbuli la mbuli la. Ati nangi. Wina yu mbuja u. Wa mtege rotia. Ya ato mtu mkulu mkulu zange. Ngecho zabana bangisi ba manji. Mba manji ba mbuli. Ati njaga kumanya wa mtege rotia. Ati jalazi. Nishitegeza mbade mbuliko langa babili. Nga mbuku kutoka kwa ya mgamba afuneyo. Neta, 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 sinza kula, ee. Nga chukula. Hati kuwatake doti hati nai nai. Singawe ya mburi ya kuhu. Hmm. Nti umayi mtabani umti. Aina yu mkwazi yu umti aina luto. Kani kuza ya usimanyi. Aha, kuhuli. Kwa wati, yuwa doba utisoti. Tufumbe cha msana. Hati mnange ya zinde kende. Na gandia daya fulumi na agenda simena waje ya zungide. Mbadema nye gomani. Katukoze tutia. Hale tukole tutia. Zesina magezu gona. Tawina magezu gona. Tawina chitu kutumina magezu. Waka titukola. Mbira waka. Ero chila la muna. Iya ino kukulachi. Okunda vili. Okula vili. Nihita chikoze. Ya genze mgenze. Kakati habada atetu chikola. Yaziwa mchala huu, ya na mgama ni balansi, hama kuwata. Ni tata, nze saa gali, dada, sineju sana unakuwe na kule itawa nenu, tata unakule itawa nenu, kujia njaba. Neju sana unakuwe. Uwa chukula uwa kupa uindi. Nda, neta chukula. Hei, hawa neta chukula. Nika tishenga amba, kakufule kusente, tukule kuyashi, ukule kuyoku. Chirunji nyo nudala. Nechi tufu. Mwani badoku na msajyo mwana. Banda mpisa kuhisa kubi. Haringa rachi mbafu na msajyo mwana. Ini akudu msajya afu mata kukuli. Data lisinacha kuya. Akati ukuruti. Aa, zebio sibi kola wama. Obutaleka mmele wakai chile ito uzivu. Aa, wakaji uzivu. Wachili obu minkiriza. Tuwali mbela ya rwelela. Kakati ulubababu. Akachu teksi baka ingira wune kusige injala. Nika kuzi sabi kagala. Ogana. Bata inda mmele. Nange nomba msiru. Injala nga ya kurumi. Rachi mbela siduka wafe ni kabila ma. Okusingo gena nwa chutex. Akati okolo mundi kumu. Oguinda ugezi di ma. Sisobola chikola. Oba yabi kola na inze sisobola. Kati kwa kusenge zina mba. Zika akati. Senti nukimba nesigazwa honga kukira kwa umwana. Nange kampi kule kuchini. Neyazu zanyo niyaze. Kati mnange, kachuke mba kutegekela. Netali balance. Kula anga mdijo. Bande mayo kwa kusara ni balance. Balance? Kuhu senti kutalimba kusabida kwa balance. Rosenga bade milioni ne wali bade nko sawo balance wali bade ku. Kale tata hangene kutegekere ekyo kuli. Ne akwetiranga kali special tata.
Naye? Yeda. Mujja woyo tumukoze kya. Nze mmanyi tayina. Nekye mmanyi. Sirowooza nti omulenzi ono akwagala. Nga lwaki? Okulaga okusinziira ku bikolwa byakulaga. Gwe tobiraba? Nze kasita mmwagala. Omwagala nga ye takwagala. Naye kimanyi anjagala. Akwagala. Kale. Katulabye. Ne taata, kangeni nkutegekera ebyokulya. Enjala takuluma? Yangu ya. Kale taata. Simanyi lwaki, nekyo ekikazizo sikyakyagala, kye kikazi sikyakyagala, kive wano. Muyinza okunkolako olukiiko, nze omuntu omukulu. Va mu kyo. Mumpozesa. Ah, tenya kuwozesa. Nze mpoze nammwe. Nedda tenyawoza nawe. Tugende mu bakulu b'ekika. Bebayinza okunkuza ne bakola ki? Abakulu b'ekika nti kati babiyingiriramu bwa. Ensonga eziriwo. Mutemumpozesa temulina buyinza bwonna. Kati taata ono omulaba. Taata. Nkuzaalukuke. Tusobola zaalukuka mwana nga ate gwe mukyamu mu kino ekintu. Mulira. Taata oyo. Nakuyita kukola ki? Ekyo kati omulamwa gwakyuse kuba nalabye ekitangala gye kiri. Taata oyo, lindako, lindako, guma, guma, guma. Bw'oli musajja, kino ekintu njagala okigumire, kanaakulya. Sooka okigumire. Kati kaakati taata amala okuwa omukyala ono emitwalo emeka? Etaano. Amugamba balansi amusigaze. Omukyala omanyi kye yagula ku mitwalo etaano? Yagulako chipsi za 13. Era baabo. Kino sijja kigamba wabula weerabireko we yayita chipsi awo ani aliisa taata. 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 Kokulya kaka. Ngoli sa muwala wo chipsi. Siwe wo. Siye nze si. Nifana nifangi. Nenji so vuna kutata wena kule ita wa no. Nakule se deko kuri ya kanuli yeko. Tata kuri iso yeko. Kagenda kuwa omela no. Balansi wange. Balansi? Tata vya balansi vileke. Jokole and Dara. Jokole and Dara. Nga kanene. Ukawulidde.
Tata, nera we wakana tisiye go wanenu. We wakana. Masto gara wabungi. Gara go. Tola. Toi na chora ba. Kanda be. Bantu wafana wafana. Nisi enze. Tata. Tata. Ipifana nyugi panga panga. Ini utwari wano. Hey, tata. Tata, don't know what you're doing. I teach you for a day. I teach you for a night. Never was a dad. Abichika. Tata, Zedi Mukuru Muchika. I have a room now in Chiabavo, my boy will be home. Look up, Kana. Look up, Kana. I don't think this is a simple Korotia. Future. Tata. Kubakazi boy na den ozenanga kumukwa mukamwana. Sitiseza bobi. Kamwana. Ako awonebonele wano. Gwane gambye nti ndombona abo. Atuguga mtakulike decent za me. Uya mazenga kunyata takoko. Mhm. Kogwe. Kale tata kwewunyiza. Gwane mwebeka. Kuraganda ge. Kali kujya kubira mu bwavu ya ngurebenga buno bukura bunaka njyo kuva mu bara ku bara ufuke ichi ubiciora zinkuwa different code ya future yari nubunuza ro mwana kubira burungi na kubuzisa kubana boyina tena koma ogezo labanze ko ino kuzala mu mwana obangu zali. Now it's out and they come. Now tell you, you're not. But so what in the water? If you're not, Banash take it about your venture car, over a gandabo, over a bandabo, matter why I got them come one out. Eh? So good. You know, I'm so Mukuchika, then zero Kruichka. No, but one Korea, and I have to manage. I don't know the single cock. I never have a grudge. Kimba Gavichi Bakora. Rakaway in a saint. I'm a common at Chibachi being whom would take a was of water Chibi. It doesn't matter to Chibachi Vita, Chibachi. I'm going to go to the house. Yes, that will be. Of him, go now, when you never know. And now, could recover no? Talk for them, that is same merit, that is the same data, was that, yeah, too, yeah, so are you? Tell it that. Impolite, then, song like that. I don't want to go to Gunza. I got in them by the game of quitting cold, to go get a quitting cold.
yabaga na ba bandu nti obutulu anguli wa gundi kuzala mwana atira bawo ateze kichinja gara tukore ekyo mwana kutafaye tale tata mvulide ekisebu kirowooza omuyagala mumala kukola ki okwefumiitiza kati nkikusuddeko busuuzi kibanga nobusuula ejinja mukisaka si ono tekitaawo tata wange nyini ndabaawo amaliriza wuli akyasaba omutabani omanya omuwala amugamba nti oyo omutabani mwesonyi wemuveeko tebalina magezi tebalina makulu amugamba nti agenda omuwa ettaka tata waine ettaka mwala ndowooza owulidde Kwa hivyo hizi, uoma. Hila kakati, mbibulide. Hila ni kakati mbunu mfubuka, akulika au, takulike desente wa deche. Ni kakati nubu balansi, mbibu kutuwa nubu kakati balansi mkwote. Hila kakati ulijira beba matukikiza niza, nubu ya gala, uli sente zunazo ya gala zinyakulachi. Zinyakuwa. Nizo tu ya gala, kakati nizo kanti kakati buli wiki. Kufuna hii milioni. Kakati welooze tutambuze ebintu ngenda kirowooza njagala okirowooze ku nja kuba nkudda kya kubunzira naye ndowooza ansa agimanyi ate asa ogimanyi otagesita nnawakugamba nyinza okuteebereza nteebereza buteebereza bazibagamba eriiso ly'omukulu ate ebyo ani yakubikugamba mbiwulireeyo obuwulireeyo naye kakati Chiricho, tuje kwa bulungu. Na uje kwa bulungu. Wakati, unu mwana, atani sokuwa na kuwana. Unu wa kugama nafe, nangu nalini mbwitu, nega hati nakuli inga. Sukuli ndiko tata. Ne wali watu ongo kuwana kuwana. Kugambi, if you want to tumaze kukula, kakati nganza amaze kukula, kati nsetolinzi. Itabu ubeda nange. Mati wali kushuwa diyo. Ngo gambi wali oku wana kwana. Anti bilibi wabela chifubuka. Tata wakitaka yuna ya litunda ya lika vila wakazi. Ta inataka. Uli decho. Echo chuli di. Kana uya. Etta kuchari ina. Etta kata wali kabila mamamu. Etta kuchari ina. Etta Etaka nabulolo gwecho manyiko kitono tuluza tugwenyizo kubule byamaka byunga kale takali nuna yali tuunda byo nayo nataina owadde wadde byo manyiko kitono tunda ko che kitono tata tata nabi na bakazi lya sigala utaina wadde tata taina wadde kitu ne kitu wagara mute mura tata taina wadde tata yakala kute ebyo pa bi mu bank yile bimanya kake kati wanu wota akwane njagala kuonya ono mvuko ono mhm ade muchi ayao bagina ne mpisa ze mwagine nazo Inga fetu kuto kuto kuna kuri ya ida bimba na benga kubinaba na chipa chwe da kadi kuhurumia mponye chichi katubi la film. Ne data. Aje nebi apa kujio piti dika. Oka kasa. Jaku tuarenyo akaunti banka uwezi siginta. Roku jeshi sentezi. Uina kusaini sainiinga na uina sainiinga. Mbadala maisha ba sainiinga nzeka. Nebo wucha agara. Chitu chitu nizo chitu kwa. Hau mara kuzaya agara wabili. Kasta wuzara. Na akaunti ya kutela. Chola atatu ya gara bana. Ye kutu ya gara kuzara. Mene mayo gara kunja gara buwa agazo. Zabana nina kutu ina gara. Kuhu ita gara. Mene mboku ya biyana. Atu wazara wabali shuche. Shua diyo. Eno tatani. Sibi no simati ba ngubi half time. Sata tida sente wizi. Kale tata ngena chilo woza ako tata. Hei chilo woze ko. Ngena chilo woza ako. Na hivu woku tewa kumu. Kale tata.
Sweetheart. Oh, dear. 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 Oh,
Onaga kudokuru. Ninda kuomtima gwange. Oira baby. Orude oya. Omtima gwange gona. Ninda kuku. Era byonna jya kubeera nabaawe. Nza gwange mutu. Era sijja kubona mukazi. Netogulumya. Nkwegaire datogulumya. Yakinyima. Yakinyima. Ekyokulumya omukazi. Ekyo kiyakinyima oba kiki. Naba balumya kale bona omutabani wange. Ye gundi ona ani? Isimanyi kanakulya. Ekyekyana. Si mutabani. Owange. Tola n'ekyo ekyo kanakulya. Nenja gatu zali na abana. Umanyi. Nenu nzali leo mrenzi. Haa. Nchia pacho na chicho. Sigi ni cha mbaba. Bulichimu. Mwakakasa. Ato uchali muto. Unuweze miyake nkaba. Hii. Kaguita jiri ya yukiru wako uchalo. Nawe. Ndahari sika. Nawe kutu utuja kwa zimbira. Utuja kwa tesisa kushuji. Abewa mwebo na. Abata soma baja kusoma. Nze hani kwasi zo mtima wangi, kastoo yogera. Tugende. Tugende. Tata zesi kwa gala wangi, zesi agala mburi wangi, mba uo. Tosola kuwa tata uo, wali ya kuzara. Tosola kuwa tata mlada. Siku mkuba, siku mkuba, yangu bieda. Hata kuya kubie. Yangu bieda, tuwa mga jemi kwa hivi, wata kubie. Yangu bieda yu mwana, ya mzaru kuse. Onombola kubie. Iyo wangubye okuyimirira eh tumuleka kube byaddala kati wakuba olola baka kutemudde kati kisekezo nakona kuli aba kutemudde kyoga mweko bayimwaga tatali yako ba yapa beri mu banga era msimu mwa mweka nakuli omanyi siku mwaise ose tata webuze buze naye manya bine ebintu webiri era tebigenda kuvaawo tata omulaba kachango oberawo embeera gye mulimu sente zibula na buli kimu Wachimandi chitawo ya inovu mutwala mukazi wo autu babo ngale mu kigatto che mu kipale che mu kisati che tunula eno wera bile ko vamu bi we oraba wanene tebakutwala autu toga no wuyo musajja omukuru olina kumpi na muzukuru we omutereza kitoji kitoji kitotereza autu okimaji siko waje musabane mugenda autu autu Sikuwa mjimu sabane mugenda autu. Nse mpulia mbalo kaze bata sita autu. Tata chuko kula. Autu chichi. Tata mvira. Mvira mvira wange mvira. Katino no. Kana akulia. Majise u. Njaka loka kane bulo mjimu. Walo ya liya ngurutu ngalu mbamu. Nana ni mpulia kiri buwene mkwa kini. Nene mwereke yako buwente. Nungina mkwa kini. Njaka loka uliza msaje vya yogera. Ni wano vya liagama wa mchara. Erawe ya damu gama genda kakiri mki. Oba amugamba bagende kigwerejo yali amugamba kugenda ku beach bagenda ku beach binda bawo ne muze myaka jo ochagera ku beach kati wogenda okuga owugira mweyo mpale che kiri munda cho yambara kuba ekyo okunguru cho tukira bikifana nabwe kitu kati aha obugeze kula yo ko madoku nga nenga wali obuze kuva mu kulimba ezi Nemu wala kwe na ufuna mungu msonyo msaji ono mwaga. Gwane gane etinu. Nujo, wano chwe chitali. Mwa ipangiri de mpangirizi. Omukaza achara oza anti mpangiri de. Bidura chono mwami oya kiliza anti mitufu. Ya mali. Siku wakala wakala. Nyengo loza soo wakala sezala. Kwa chaka sobolo chukola. Kwa chaka uyo. Wela yono. Katika akati, ochari kwebio. Bako mao. Omuchara ono kumanyangaba mjinya. Ateke ya nyingi nye wakawa nene. Batu kila mfumbiro, mkutu kila mfumbiro. Olaba, na kuata kabina. Simanyo wa kwekali, na ika kwa ya kakuata ku. Akati, ni kakati na huu.
When you went from Lunga Dinny Cooking Island, what are you? Eh? You know, no, we are moon. Go home, told him. Never a boat. But in the road, you know, you go. To the end of the night. What do you think? I'm Muga bulijjo muwana n'omukama nanga kabina kange figa yange ne muzeyi nga ajagalako kopi. Tata mvira mvira kawa mvira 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 Bineno vya rumu kwato mkazi mfumbiru. Kugandi mfana mituwale kujeni e. Yuko wala msaigo angachuwe te. Muzei, katika akati, njaka lomburi de. Omuchara wa muja okuva mchi yungu. Nemugena mchisengi. Omugena mchisengi, nota nikombo muja mwe nsekele. Kugandi siye ze. Wanane muja mwe nsekele. Hey sweet. Wanji. Kulikayo. Mwende. Unyumidua. I'm not going to be able to do it. Ninawe hani onchusa nyensi ngwe nima. Sorry. Chusa mpola mpola ya. Mpola. Mm-hmm. But you. Anu ya gara kea. Ika nyonji. Nano zawa kasa vayi. Bawa kee ntufu. Nina kulava. Nama ni kazukuru kankali. Mufana na. Ye. Uine miaka mkemeka? 23. Uwa bandi. Ye eje. Ye same size. Wakasa. Ye same size. Na yuja kuru. Kakati ono mkona wakulia. Biira bide dara. Masandu. Kwega msangu li mbilo ozo. Sangu kwa mihani kenafunye gwenna maze. Kakati ni hiyara. Tuza tukente tunawe kutu ula kote. Chitu kukua mpuri la nguwe. Zena njagalo njige kwa kumasaje. Ushtegela mwami. My love mbwat. Njige kwa kumasaje. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nabo chisana nabo chulira
ajja kulaba nga okukoloji akukobe nga nga tugenda nesendi nga zunzi nese kakati tukole tya kuba kakati ha tulina mu sente kugundi mubawe bino kuliko ogundi tulinako nyinza okutenga nyinza okusindikako sindikako mbadde sikutegedde totegera ki mukwano sindikako kuba nitanga sente kakati nja kankere ku mobile omale wali mu kasitenseni nkukuwereze lwaki nkya anti we balina okuzisindikako kyogamba gwe tolinawo nkalu bakyakumi sente nkalu bwekityo sente weziri ku papa ki katukole kimu naye kugamba kati bw'okola bw'otyo kubanga tampadde mutima gwo kodino omutoyinza kumwesiga ku nnaku bbiri zokka omutima gwange guvo nagukuwadde dda ate okiraba kino kizze kinsanzi bwekita senga naze nga najja nkyetegekedde yakyenga kino kirimalodya naye kakusente wezi era zonna zizo mukinaabiro taata wuyo aweta omugongo bamukuuta mugongo omuwala omulaba naye wuyo omanye ekikula kye ne buli wamu wali enkovu si yoyo era kandooza tukole bwe tuti tujja kuva wano basina bakukwasa miliyoni yesi nkakasa wano wenyini atona bakola ki kusimbula kigere ate bw'otuuka eri eka kwongera abiri nkakasa pana nafuna tekira ddako etugenda basavera abajja nga basalako ebikazo oyagala mmeka obakuganda emmeka oba mmeka mbani ezo oyagala zobompa tosalawo kuba nze simanyi zembankusa anaye zonna zempe zonna taano gakulu olabaatekakala zikyalina buzibu ki buzibu ziri gy'oli ebyange ebyebyebyo okimanyi era ojja ofujja genda nga fenna osayininga ngasayininga nawe ngaoggyayo sente nga binnakugambye ate kyoyagala ekisingawo kiki emmotoka gy'oyagala jijja okuluvuge guyagala gutwala gutwegala kuki simutwala yakati natukayekaki tunaali si yoyo taata weebuuse oswadde musajja ono ayinza kukolako ki banange tonakkiriza nze sirina kyenakkiriza nesimwagala wange avire aveewo mugende nawe genda mugende ne taata mufumbi taata talina kintu nakimu talina kyayina kubanga ebyo byoleese byabulimba talina kintu nakimu kyayina byonna yabigalira abakazi talina kyayina oyo taata akulimba mbiira nawe ogende wange labye ebintu nekiryoke haani ate kiki wana atusangaga naakulya oyo tomufaako naye bwatusanga tomufaako toza twesibiremu tubengaawo mutali bantu mu nyumba tebaana akunkola balerekanyeko ekitunaba tumaze emi byaffe abantukola ki naye ayinza okutusanga bwe buzibu ekyo tokifaako naye musajja abeera musajja nayewakuomusajja abeera musajja ate okuyina n'amaanyi edda nakusula ngaozanya n'okuzanya amazina gaffe ogatetubazinaawo ng'omukazi omukwana n'ogira bwoto n'omuba n'okoleto n'omuzaawo bye tobyagala bifunako kuba kitabani kyo tekyabikolanga tugende tunaawe zendiwo kati nono yamulera n'omulera gwokyali ku ebyo n'asitula kapeti kaaka akaleze atadde ku nsambi aleze eno waatigaatiga ate kisinga obubi njagala weetegereze kitaawo omulaba tekyakumangaawo buli kimu ekikulanga omuye taata mwana wange simanyi taata sirika
Gwaku sinze da onyinyi barachi. Kwasize. Kanja sinze omusa. Mumu inzo kusinze omusa. Achaka tichichi. Kudaraji. Ase kudara na kusinze kufiyo kwa tata. Mazima daranzi osinga ne tetangu. Temuina buhinza. Temuina taina buhinza kumintu mineno vyo kwa nawe. Kwa nawe. Atimi pangi upangirizi. Bili webi pangirizi. Katika kati kangubuzi. Kangubuzi. Bano waka mba vipangiri. Ochukuli ya kurunji nye. Oruna kurewali waneno ngukumi yu. Oreko ya gano rapi. Orewe pingono mkazi mchisengi. Na chuna nachipanga. Nachike mkuli sayo. Nule mana mkuli sayo. Sana dungu atikida. Mkuli sayo ngani? Atongu. Obate toli ya tonyo ya natobira. Wazende kera. Wadi tori. Wazinde keda. Wadi ogenda wano wagamba. Chichi. Chichi akutuka. Wadi ogenda wano wagamba ni chino ogenzi. Chogamba wana agenda to wanganya. Umanyo to gamba deni kwaza. Wagamba. Chichi. Kwa chila. Chilida na. Ilo kusumu te mpugwa mwate. Kwa chilida. Wabati. Umazo kufaili mbakazi wadjote. Zuzu nena kubade. Mbade mkola. Mbade mkola. Kulikai. Obade gutoria. Already sent. Wazinde kera. Sende nazireka. Wazire kera. Sende nazireka. Wazire kera. Wande toria. Ya ambuze chitu shimu wazire kera. Katibu edino yene banga jesi wade ogo wade odi. Muna. Chata wa ya adanda vila. Tata wangi. Sibuwa wale kamunangi ya mamani liza mulichini. Ya wala milira. Osanga na yusika dava dara milira. Soko jumbo ni. Ado njika. Kati unakuli ye chika ambo chima. Bubanga toya gala kuiga tana mifuruma. Sija genda. Bubanga toya gala. Tambulu mviri. Sija genda. Ero chino chikomere ero sija kugomenkiriza kugomenkiriza koje kugomenkiriza obade toria usibade wazireka gukubuzizo kati nange kubuzize chintu chimu wazireka ina zireka waleka mmeka ezoga mantu no wazireka kati goba ani abada kolisa ngukambe go waleka labirira maka ani tata wange toda mumogera ko Toda mumu teka mwe bibidu. Yose musaida la sora la vilila makaga mutabani u. Tata wangi tasubra toda mumu chogira. Choga la sora la vilila makaga mutabani uwe. Uli tata wangi. Wasobole do kunda vilide. Okunda vilide. Nye msiga do sanga ya la vilila da wota. Evichi. Oyaka la ambigambe. Emu kazi gwe. Chichi. Kati mkuburi la mbino wa mama. Ogenda kukolaji. Wabalanga wabato ya gala kwega tana yifuruma. Siye guwa nini mwekoro rapingu wa mkazi? Mkwakaro mwekoro rapinga. Olaba chitao. Chitao na jia kutase. Mkwakaro kutasa. Sewe ya sike chindu wa zawwe. Naga matu mwarono. Aino muzawa. Uvi wano. Buena kule kira guwe. Kalino mtu mwulida. Mwandeka wene. Amaso kukala wabawo bamba zivi. Choka mwe wanekela weni. Mwabate toria. Mneku mwuzi zada. Wazinde kela. Zenino kule. Kati wembanga sisazi kule kela. Mwabate toria. Niti machi. Nito ulira. Mwabate toria. Ulira. Mwabate toria. Kwa yagala chokele miruni eme. Kamalechi kuwandikina. Chino tatoa ya watanda virira. Mwabate. Tata wangi tuda mwuku muteka mwili. Ngarati si muteka. Mwa uzu manotambla nungeni. Tuda mwuku ugira tata wangi. Tuda mwuku ugira ku. Ngarati. Uli tata wangi. Nino tatoa ya watanda virira. Neri singa ya watanda virira wata wande. Mkazi mbu. Kisi. Mkukole niti. Mkukole niti. Dochi to uli. Eh. Tumpa tako. Kati nkubulira era ngeno last warning era nkubulira bobanga tuyagala kukola teko siddamu kusanga mbaka gano todda mukogera kutata wange
Toda mumogira ko. Ngaraji, uli omusajja banaye tata wa muntu mulungi. Alabirira. Mubasajja bennakala batata wa alabirira. Toda mumogira ko tata wa. Nkugambye kubasajja bennakala batata wa alabirira. Akusinga nokusinga. Alabirira. Uli chimu. Bane uli omusajja alabirira. Chogamba tata wangu yabadde akulabirira. Ato kubadde toliwo. Wagendo ngambi. Uli chimu badde tomanyi. Nkugambye wagendo ngambye. Nyakalonzire. Mukazi gwe. Chichi. Nkukolere ki? Ngaya kola ki? Nagamba ka kwesonyiwa mu ngende. Alina okuzza ewaabwe mu kyalo. Kumbe yamuyisa obuyisa n'amutwala mu kisenge. Bwe nakuleka awo nga kanga vudde n'abeerawo obadde okimanyeko kanatulya buuduka mwali mwena mwenna ng'oyagala okukola ki ng'oyagala kugira kimala empaka kukola ki okumala empaka ate kuogenda sirika bitya kati kakati kanakulya bano balina pulaani eva wano ngu bagende mu kyalo omukyalo ono tannategeera nti ttaka lya taata lyayogera ku terikola ki bagende bagende ne taata ze obanza alo kukanza alo kuzaaki wabulanze nzaako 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 wabulande leka leka ogambye taata we yabadde asiŋŋaana okundabirira ne kitanga obuyingiza mu ebyo nga lwaki nimukazi kutiti mwete wandeka nakule wandeka ndo kwenda wazileka wabula mvaku obade zobi mvaku koda muyingiza mutata kugande mvaku koda mu ati ngambye mvaku mukazi gwe vachi to uga ndeka ate kugambe bigambo bino aba obere ngokimaye wabande ka otakole kyo kwabwere mwana walero sagala kudamu kunyoma bobo nyoma tabwo ndire ah gochindeka gochindeke tabwo ndire mbako todamu kunyoma mukazi mbako ati todamu kuteka tata ati mbako todamu musamu ati mbako nze nkubulide ati mbako Baba, ekalamu, chishimu, Mkazo, wanitua kwa rawa baka, Wanita, Mkazo mbara wakwasi. Tatu Mkazo yutampuli da. Mkazo yutampuli, Mkazo yutampuli. Nende. Chokozi chichamu. Mkazo yutampuli, Mkazo yutampuli, nani maniti tata nyezo. Nipa kwa rawa mkwate. Soke mwule mwenye naku zirozo na, niyo Mkazo yutampuli da. Wama chowuli da. Tchau, Ngaji takulira. Simanyi wachi. Ubu inebe ebikolo ebi. Tata sina bikolo bibi. Sina. Ni wachi takulira. Omukazi tampuli simanyi wachi. Mama ni tomoja. Ya mami. Mubozi za enda kuzozo na zembade o. Abade talia. Anga mabutata mboira go mboira go mana bulichimu. Bulichimu tero badde o. Atenti simanya bichi. Bianga babindi. Chisinga ko. Sagra ko. Wana kakati mpwa wakani. Ora bote mwa ukane fune mire mire ndoro zinkoyeza bisira bamu wana buwani tato ina kutuza ina kutuza no mwete muli bantu bakuma temwetuza era mwenda ze batuze tato omuntu ono mukazi kakati gwe kutuza ja kutuze ja kuja kutuze ku nuno mutuze wabo muli omubulire ne okemude mapa ora bote mwara iye tato tugende Tato mkazi tampuli da. Hei, naika kwa ni wana mudi za angatili. Dolide. Kwebe ila. Ogena mtu uza.
nera mutuza mukakanye nawe njya kutuza ukakane murabe nene ni gukwara bonsoazizanyo tato uyu mukazi wangu uyu mwagala naye byakora si byagala byakora si byagala nze bisobedde ariko byokora ya byagala Namu obudde ne soka ne muvira ndabo ba anatiriza n'okazi omulikira sente tata namu obadozi uhereza sene namu wandi bado tumu baka ndo kula ki tubu omuntu omuntu abiko chakola tata sene nazi kule na nakula gidya wezili nonko obuyinzo kula ki uziko ziza kuzimuwa kati muba de ngamba tezimuwenga muba de mulya ki tata uze muba de mulya ki I'm going to go to the house. Ningamba kamuvi. Kakari wa mulekira ki. Sasa nazile kawo. Zenyenda nokubuli wakubonya abonya mwana wa bandi. Obato musobola mukoji. Kata banzo nyu. Eh? Banzo nyu tata. Senyuwa. Senyenda das. Mwarura budi. Be. Kata banzo nyu. Banzo nyu tata. Tenje kugameza chiboko. Tata nkoja ile banzo. Swazi maso ga mukazi wangu araba. Banzo nyu tata. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mkutwale kumada chaji. Tata baso nyo. Baso nyo tata. Ikakati ya chigongi. Azale chibini. Achigongi. Achigongi lila. Ikakati ujiro vila wano. Mwana mwana kamalo kudake wawe. Akakane. Akwate umuna kani atelezi. Uluwe besumbu wa. Nika amalo genda keka. Adaja kumonga te. Dori di. Kari tata. Nawe vila mkakamu. Kari tata. Ito maga maga. Mwale. Kato cha ina chewe wakana Okubanti buwe ya garadani Numu sa juyo Oteke denti kati oswadi Oswadi to ina chwe oswadi Tata oteke denti oswadi Kumiaka jo Abana boi ina nabulichimu Katika na mazima gana avayu nti mbutufu wayagala umwana wa mutabani wo ba mukazi wa mutabani wo kati what next ninga bana yadi ya mazi yo ba ka mwagadi kiki nyiki ya banange musajja oyina magezi una sunyo chikubunza singa sina magezi amunali bazadi ata ina magezi azala ne kwino yakala umwana uno omwana uno gozukuza hatika tyoza ngwa kola musango chi Atanya tuza musonga. Inze kenyini kenyini. Chino chino nja chikome waneno. Buinzo buje wapa. Tombuza buinza jembuje. Wabula kiri za chimuntu li munso. Nisiwe chidi. Mm-hmm. Ujigoro lote. Ujigoro lana chidu chimuko kutambula kufa waneno. Anti mchala uo mwangala. Uyo si baro. Wamo bagambe chitufu. Icho nacho chingu. Yogere chitufu. Yogere chitufu front petwe ya gara. Nacho bachimani. Yes. Yogere chitufu. Yogere. Zikata simu agara. Tata ambuwa. Nagende.
Again, this is your mother. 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 Again, this is your mother.
Kana kule famu kava. Agende. Muzi. Amu agala agende. Ato kukulaga. Muzi ngende. Muzi. Sunga ngende. Nisaba wetonde romano. Wagere mirembe. Asiwa leo. Aina kungata. So kungata. Ato kukata nachi. So netoni romana. Chikachi ichu. Omwana uno musobezi somo mwe tata genda tata mulimu agenda mvire wanera agende nzate tasobia okakasa omwana tasobia ye nokungata katatirwa choto kama omwana uno muleka waneno genda noyo muwala akatendawa era tasobwa bana bobana mungeni bimwe ngenda genda genda zisikana kuti wafuwa murata kumbo limulamu What's wrong with you? Mugura Patrick Wavamuno Maureen Naluima Rose Kosa ne Kato Shabi, ne Kato Henry, mbagala nyo mbatumi de. Shaira Powers ne kalenda kalenda na mwe mwiliba amanyi nyo. Ofaya fendoza mwajiteke deko, mkuba cheyo, okomyo kuvebweru, ngoyagala mbutufu, tukutambuze paka jogenda. Wakawa mobera wa jinja igangayo na just tukubi deko kuziro msaamuzire mu, chenda mokaga nkaka mna atano mbili, tukutuse yoyo na yona joya gala okugenda. Mwatu, abantu banji nyoba kumaunga Uganda ya chuka. Natucha manji bintu webitambula. Nenga wandi ya gade otambule bulungi nyo okutuka jola ga just contact us. Offer, weri chisera usera. Kali, mbagala nyo mubila bie, bananga mawano gafusa mawano. Muzei, mbutufu akubakazi wana baba dena vo. Atala banuwa mtabani we mwetaga. Nomu ati ya sobra kweko mako, lokuwa mzee ya mwili manta ina ikaze take soba mwatanu, nebila la vinji nyo, na ina achamuka, na gamba, kamveo ni mzee. Mzee anampe biobu gaga, anampa sendi. So nga ateba ambi, mbotuni ya kana kulia msajja wampisa mkakamu, ni wankubane chibamu kura, si chirunji na akamu. Na mbotufu, singa walio na maziga gomwana, nga kakwata omuzadde. Kana kulia ya libadako limira tata uwe kwe chuchi ya mkola. Banange, chibi nyo, chibi dara. Norwe nsongeyo, nja basaba, tukuatagane ku Saturday. Sawa bili, tulabe show ya fe, egenda, okubera we mpya. Jukila show edako ya nkuba cheyo mama we, yali akasente ke, ya kari ya nemuganda we. Na hivyo tujabba tubidaba.